Libadde essanyu jjerere mu kabuga k'eruka ya ku luguudo lw'e Masaka nga Ssaabasajja atuuka mu kitundu kino. Abantu bakedde ku makya okumulindirira wakati mu mazina, engoma n'ebivuga ebya buli ngeri. Buli omu obwedda baako kyakola okulaga nga bwali omusanyufu. Ku ssaawa 6 ogw'emisana Ssaabasajja atuuse e Rukaya era abantu essanyu katono libayuze. Avudde mu mmotoka n'atambuza bigere nga bagenda awuubira ku bantu mu bitundu bino. Eno gy'avudde nayolekera ekibuga Masaka ng'eno atuuseyo ku ssaawa 7 n'eddakiika ezigwamu ez'emisana. Bannamasaka okuva olunaku lw'eggulo basuze bakuba embuutu okunywa omwenge wamu n'okunyenya ku galiba enjole nga beetegekera nnyinimu. Mu kibuga Masaka, Ssaabasajja naye awaliriziddwa okuva mu mmotoka n'atambuza bigere okusobola okuwuubira ku bantu abadde bamulinze. Obwedda bw'alinnya mmotoka nga namungi w'omuntu amuwerekera nga bwe bayimba ssaako okuba enduulu ey'olulekereke. Ebyokwerinda bibadde binywevu ddala ng'omutanda alambula Buddu gy'agenda okumala ennaku ebbiri nnamba. Kabaka atuuseewo okusomero lya Town College n'aggulawo ekizimbe kya kompyuta ekigenda okutumbula tekinologiya era n'atuukako ne ku ddwaliro e Kaliisizo mu disitulikiti ya Rakai. Ssaabasajja y'agenda okubeera omugenyi omukulu ku mikolo gy'olunaku lw'abavubuka ekigenda okubeerawo olunaku lw'enkya mu kibuga Masaka.